tukwaniriza mu program ekiwumulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sabina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 9:00 katonyeze mukaga Spirit FM. Tabera mchungwa Usoka kubera bumu Neli nyakwe mutoka uru Kulio kugule chibanja Nosa mwaka yuba mugwa Erano kola na manyi Munango kukajuze bintu Kulio koyoyo mchala Ature magago mufa Mbochori njisa klasi Notura muyaba fumbo Banova kuita msaja Semaka era mfumbo Na munju yosiwe bufumbo Kwene muno ugori neka mwe mkono bufumbo Chigambo bufumbo chiva mchigambo kufumba Tekuba kocha muno wokuba kufumba bufumbi Omuliro kupimenga nevirungo yosamu Yosamu akajanja no kutinkise bitasanye Bukwa tababili no bazingira mutwerimu Mwatu osamu tuzina katunguru akatoninyo Katugambe mwoko no mteka koku vijanjalo Na wakatogo kama nyibiba vya ufumu ngedi ya vyo Ngojo vera maridadi Areno jo wasomu chafu Mwatuli wapulaka Kavanovo wasomu miufu Mwonyumiru kusaga Kateye mno mkavi Kovali wamba wangu Karekweno wasomu fupi Mwonyumiru kutuleka Yemno kubungeta Oyavane kusafari Arena tambula bunecha Wewo ya galo kuwa bantu Nare muna kugana Ebyo byebivira kenyombe nyingi Eza pafumbo Mwa mufumbo Abaso kamasanyo ateni mweya so mpapajo Umchala nafuba na manya wangi sempisa yapa Numa mina wakachibo kamukubenti kabanzi Nemsomba be wamu kutaurule mitawana Mude mwa magazinti mwa itamu kusima gana Naka kodion kaba wate muigo kukumikiriza Mubikwate mpola mpola bibera yomu wafumbo Mchala muyombi Wakonyo kore kubiagamba Wango mwami wakubafaru Tomulinda mare kutumbira Ezo sente tezibe chanza Matu sente sifufumbo Muno uomusime wakusinga Ato muyambe wakua Mchala kabebi janjaro Wakonyo jemuka ukubi Mwami nga kwechi bacho Tufazo kubechi uta Muno uomubite vite Gaza bwe gulo ukanga Kolebio kwe mutyo Banange musariza kalina Kwe munadamu kwe kuba Nganava na mubanyeka Nava genyinga baduka Te wali ajetari mirembe 96.6 Spirit FM Obero mulamu Obera matu musomero Nofumbo kirasirumwe sangwa kusomero Ulimbele tomeza evera topiki namba Newebele kaluwa mwatuteka yomoyo Buliwe koma wevera leso nindala Tewe changanga
dala kubango obulamu katonda musomesa mulungi atela ya manyoku makinga oyiga abakuwa diguli yenda na ugunjula balala ababikwa abafa babungeta era banji bata mwadensi mwina wa wakomye wa science obufumbo muntabire nterenzire nemboze erimo kuzimba Six point six Spirit FM. Mukama yebazibwe nnyo. Amina. Akayimba ako kanyumire abafumbo n'abateekateeka okufumbirwa. Naddala mutabani wange Sendagiri kakone mukyala waako. Nze nkaweereza mukwano gwange, bakwano gwange babiri. Senyonjo ne mukyala we Saru. Naalongo ne Sarungo. Ne Blackstone. Ne Judith. Nange nkaweereza ne mukyala wange. Amina. Oli ku Spirit FM kyenda mukaga katonyeze mukaga mu programu ekiwumulo kya Mukama waffe ensonga y'omunnyu n'omusana. Tukuzukusaako twewagale mu bigambo by'Obwakabaka bwa Katonda kuba gye tukoma okwewagala ne tumanya ebituufu gye tukoma okukola ebituufu ate n'okuyigiriza ebituufu. Dakiika emu bbiri zikozese nga we weteekateeka naye n'akayimba kali kabadde kakuwa okweteekateeka nga twakyogerako luli nga twatumirako eri ekirango simanyi. Oluvanyuma tubandule Mukama kyatuwadde ku mutima. Sebo fanji kako nkeyanziza ntumidde bonna abagole okusinga bagenderedde okuliza programu eno ate ne ntumira nnyo naabo abayingidde mu ffumbiro omulimu gwe mukola mu ffumbiro mulungi nnyo era nzikiriza nti Katonda guno mwaka twagala okugumalako olunaku olusembayo nga naffe tetubanjibwa eyo kwe kukkiriza kwange ate kwe kusaba kwange kubanga yatandika ebintu bino amanyi bwayinza obimaliriza ate obusobozi abutuwa so bwakikuteeka ku mutima kikoleko ng'amateeka bwegakola ki bwegalagira kubanga abagasibwa bangi nze ngasibwa ate mmayina abala bangi abakola ki abagasibwa so ayingira mu ffumbiro okufumba ebintu bino mu ngeri yonna gye mujja mu ffumbiro Mukama akibabalire. Senga wange Yuniya ne nkutumira, mama wange Ane ne nkutumira, omwami n'omukyala Musisi Emakerera awo bakadde bange nabo ne batumira ne bakadde bange abamu benjagala ennyo abamu ku benjagalira ddala ennyo bambeera ku mutima abali ebbowa batumidde naddala kansosowaze mukadde wange Sironi Luzira ne maama Joyce. Mbalamusiza nnyo nnyini ndowooza ate kantumire ab'enjawulo bano nno mukwano gwaffe omu ye yabatugattako omukulu Lwanga Steven oluusi oyitibwa Mogadishu oli bweti abaawo nkutumidde mu ngeri y'enjawulo ate ne muwala waffe Kate Nakakande naawe nkutumidde ddala ddala oli mukyala Kabuye awe Kawanda wamu ne Jeni Namugga oli mukyala Kamya Nakifuma kati mwe mwetegedde omuntu eyabatukwanira n'abatugattako mwe bali kubeera beesigwa mukuwuliriza ebigambo bino mugase bangi nga nabwe mugasibwa nkakuweereza kona sebo naye nkwegaseko nga ntumira abooluganda yonna gye musinzira ku bugazi bw'ensi eno okubanga muwuliriza basumba bannaffe bakozi bannaffe Mukama waffe musumba Kamya ntera okuliisa empanga era nja gyekuliisanga musumba Senfuma David musumba Kyobe musumba Sentongo musumba Ofumbi n'abasumba Male na gye musinziira tubagalanye omulinnya lya Mukama waffe baganda baffe abali ebunaayira Peter Dungu Makaluucya Ezera Nakacwa Mwemba Lombo jja mu bwongo bwange bamanyi bulungi ina kompyuta Butai nabo okubowa mwenna tubagala nnyo katusabe kale omulungi Katonda tulina essanyu lya nsusso okubanga otukozesa tetugabana naawe ekitiibwa naye tusanyuka otukozesa tuzze okukozesebwa kuba tumanyi nnyo ne lwakisaakyo tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kiwuluke maanyi ag'omwoyo mutukuvu kisangula obulimba sitaani bwazatulimba ate kisimba amazima ge wamaliri yatambuliremu tuwaayo abakiwuliriza n'ebyo balwana nabyo mu nnya lya Mukama waffe Yesu amiina. Yes, program ensonga y'omunnyo n'omusana program eno guno omulamwa gubadde gwa mwaka guno era nzikiriza ndi Katonda atukozeemu omulimu ogw'amaanyi awuliriza ku mmande owulirizanga n'olwokusatu ate n'owunzika ne ku sande kuba sande nga muggwana nge bire kaketo bwannyonnyola tulaga engeri gye tulunga omunnyo guno ku mmande n'olwokusatu twogera engeri y'omunnyo
eteko kuba muffe mm. kakati we bumanyi engeri nolyoko iga atengeri yojirunga kuba no munyo osobola kuba na guno gumanti munyo endo panyangeri jibagurunga nogenda ogurunga muchayi chayi na agano kugira okuoma omunyo gwina yokugenda ne gutagenda eh atulira no olunga munji nyo ho roli enfanga nga munyo batadde mwenya manyingi kogamanga ekyali badde ngemva mm. enyama si ye singo bunji omunyo gwe gusingo bunji katunga munyo mwatadde nyama so si nyama ndi mwatadde ki omunyo mm. balance ne bula so akikulu nyonyo echo okukigoberera kati mu program eno Katonda atukubiriza mu mwaka guno nzikiriza kubampuliriza nnyo kyagamba ne neetegeeza kikyanoonya buli Katonda lwayogera ekigambo kye awo we wali kyanoonya mutegeere n'okukola mugire ki mukole kubanga Katonda tanyumiza bunyumiza DC n'ababuya DC nomunywa nti twongereyo n'akalala buli lwayogera aba alina kyabasongako mukole ate ku lw'obulungi bwammwe kubanga ye akolerera bulungi bwaffe tali bubi n'akatono nefe tuli omubi mm. kati bwe tubeera nga fituli obubi ate nga fetu takalala atwewuunyaga nti mmwe muli obubi ate mmwe mutafaayo kaakati ye asigala ayogera paka lwe tuneetereeza ye tabeerangako bubi era tagenda kubeera bubi nefe abantu be yatonda fe tuli obubi kati atulumirirwa atuyambe ku mulundi oguwedde twakoona ku nsonga ya Salvation Ideal ng'ekigambo kino ideal kitege ekyo ekyandibadde waliwo reality nti kino kyetulaba naye kyandibadde ekituufu kyekirwa kyekino kuba omuntu bw'atandika okuzimba ennyumba ye aba ne pulaani pulaani eyo gy'akuba gwe wakolanga n'ekitange pulaani ozimanyi mm. eyo pulaani gye bayita idiru ekyo kyalina mu birowoozo era kyayagala kikole kibe kubanga ekyo kyayagala Mm. ne compound ya gisettinga ne byonna nabiteeka okati ennaku zino bakuwa 3D projection bakulaga ennyumba ng'olinga enyiri gy'osobola n'okuyingiramu bakuterawo ne parking nemotoka ne bagiteekawo ne bakuterawo ennyumba ne bagiteekamu ne furniture munda kugamba osobola okutandika okuzimba ennyumba nga kyonoonya okuzimba okola ki okimanyi era bwegenda okuggwa otunula ku kino kye wasooka okutunuulira n'otunula ku kino ky'ozimbye nga bifaanagana n'ogandi ki ekyo Katonda bw'abeera ku lusozi ng'asinkanye Musa kuba Musa asinkanye Katonda whichever way amulaga pulaani y'ensiisira gy'ayagala ezimbibwe n'amugamba nti weetegereze kubanga kino ky'olaba ky'olina okuddayo wansi mu banno ekyo ky'oba ozimba weegendereze weekuume okulaba ng'ozimba nga bwe nkozi eki eyo ye ideal kati ekyo kiyalina mu birowoozo kati bw'ojja n'okyerabira ggwe n'okola ekirala Katonda ayinza okugamba nti ekyo ky'ozimbye si kye ŋŋamba sijja na kukiyingira muga nti hii materiyo negenzi kubanga ekyo si kye nnina kati gw'omala obudde ng'ovujjirira kyataliiko ew'omala budde yagamba Samwiri lumu nti mukogende ewa Yese nja kulaga gwe nerondedde okubeera ki kabaka alina gw'alina mu birowoozo kubasooka naga nti nzudde omusajja alinga omutima gwange bwe gukola ki bwe guli my ideal oyo bwe muteekawo ne we sibaawo ajja kukolabe n'ebindi ku ki kumutima genda mukulage Katonda n'agenda bwe yatuuka wali Yonadabu mutani wa gundi omukulu yasooka okuyimuka n'alegalega matanvuwa n'emiwula gyange na ono n'agoloka nti ha guno omulangaatira gw'omusajja ki kino kanda kyakola ki kyalina kyenyini kalanga nti tuula oyo muganyi gekyojjeeyo ky'olina Katonda sikyakola ki sikyalina era ekisiimisa Mukama veraga nti laba omwana wange muye mwensanyukira kubanga ye afaayo okulaba kiki kitaawe ekimuli ku ki ku mutima aidiru atera ne yatuwa akakodyo hey. N'atugamba mwe munoonye Katonda byayagala mukiteekeko ebirowoozo okunoonya n'okwetegereza n'okukakasa nti kye kino ekituufu kyennyini Katonda kyakola ki kyayagala kubanga ebyefaananyiriza bingi ebyekuusa bingi naye ekyannamaddala kibeera eki kimu kati twagala luli twayogera ku Salvation Ideal ne tugamba nti omuntu eyasibwa mu kkomera nga baamusiba na nnyina baamusibireyo mu lubuto yaatuuka n'alowooza nti eyo embeera alina omukwano ne osi alina omukwano ne bakyaki bonna emmere bamuwa y'amaanyi amata bageerekeeza ne bagamuka kuba muto naye bw'agenda akula reality etandika omugwira batandika okumuyisanga omusibe kuba naye ali omuki mukomera naye ayinoka nti nze sinze gwe baasiba baasibaani baasiba maama kaakati reality gy'alimu
ne aidiru amakuru kino kyayitamu ne kiyandi badate ko kubera atandiko okubira oluye kyanganaga ninedda kino kanchivemu Musa ava mu kiri kye yakulira mu kubaba amuti bamujja mu kibaya nga wamyezi ngesatu ne bamutwala mu nyumba ya muwala wa Farao ne bamuwa buli powder ne bamuwa buli kantu buli dole yagiza nyisa ne bamuyigiza technology yonna ne mu Musa mulimu ekyagaana okuterera bwe yetunulangako ng'omusajja n'atunula ne ku basajja abalala nga yaliko akabonero akaki akabaana ba Isirayiri nga ye mukomoli ate bali abalala si bakomoli atandika okubuuza naye nga nze sifaanana nga bali kiki nga teriyannyonnyola awo osanga ewaatandikirwa okwebuuza omuntu ateekwa okutuuka ku pointi eyeebuuza nti bino bwe biti bwe baabitegeka Katonda bw'ati bwe yategeka bw'aba yategeka bw'ati ng'amagezi ge gaali matono nsobola okumuwabula ku kino tutandikireyo kuzuula nsobi ku Katonda kuba byonna sitaani byakola emu byonna gyakola ku nsi kuno era agiteeka ku Katonda omulimu gwa sitaani gyonna gyakola anoonya kulaga obubi bwa Katonda bw'atateesa bulungi kaakati ne Katonda alina pulaani ey'okuggyayo ekifaananyi kye kiki yalina mu mutima kaakati otwagala okwogera ku kigambo salvation obulokozi ebyandikibwa bingi byogera ku bulokozi era bwa ngeri nyingi naye twagala okwogera ku bulokozi obw'abantu bonna sooka onsomere mu kitabo kya Yuda essuula emu Yuda taliiko na suula olunyiriri olwokusatu salvation akozesezza n'akagambo common salvation obulokozi obw'abantu bonna obwo obutali bwa kitundu obulamba ate obwo obuwa kaakati bwe tubuulira obw'ekitundu akabaate tuba tukoze eki tukaleesa ate bwe tubuulira obw'ebibiina tufe tulokoka bwe tuti abalala balokoka batya Yuda ntuseewo ewa ti olunyiriri olwokusatu oba via da kulusooka tunyumirwe musajja ono atandika atya ebigambo bye bwagamba bwe wati Yuda omuddu wa Yesu Kristo era muganda wa Yakobo eri abo abayitibwa abaagalwa mu Katonda Kitaffe abakuumirwa Yesu Kristo okusasa n'emirembe n'okwagala byeyongerwengako gye muli abaagalwa bwe nali nga nfuba okubawandiikira eby'obulokozi bwaffe ffenna nawalirizibwa okubawandiikira okubabuulirira okuwakaniranga ennyo okukkiriza abatukuvu kwe baaweebwa omulundi gumu kubanga waliwo abantu abayingira nga basensera abaawandiikirwa edda omusango guno abatatya Katonda abakyusa ekisa kya Katonda waffe okuba obukaba ne beegana Yesu Kristo ye mwami ye mukama waffe omu yekka ono ayina ensonga emuluma ku matima nti abaagalwa bwe nalowooza okubawandiikira ku nsonga z'obulokozi bwaffe ffenna common salvation ono ye commonwealth yennyini obulokozi obuli mu America bwe bulokozi obwali mu Isirayiri bwe bulokozi bwokka Katonda bwakolaki bwamanyi era bwagamba Pawulo mu bikolo by'abatume Pawulo ayogera bwati nti kino Katonda yatulagira nti tugende tubeere omusana eri abamawanga okutwala obulokozi bwe ku nkomerero zaki zensi kati obulokozi buno obwatandikira mu Isirayiri bulina okutuuka ku nkomerero z'ensi naye nga bufaanana obulokozi obwo bwa ngeri ki emu era ojjukira gwe otera okunywira nnyini muganda nga Peter Wampamba nti awo mu Antiokia certain men waliwo abantu abajja nga babuulira obulokozi obwawukanyeemu ku buli nti tekiyinzika kulokokamu okugyako nga mukoze nga engeri bw'eti nga mukomoleddwa eranga nti obunga bwa Kiyudaaya buno bwe baatuleetera bw'abantu ki bonna ne wabaawo empaka sintono bawakanira ku bulokozi kuba waliwo abantu abaayingira ne basensera ne pulogulaamu eno ey'obulokozi bagiteekemu ebintu ebitakwatagana nakifaananyi Katonda kyakola ki kyalina balyoke bakuumira abantu mu busibe ng'ova mu sseera eno n'odda mu sseera endala naye okyali mu komera ki lyerimu bansuzaako wano ku jinja loodi nakunyumiza
nebo natuka yo nebansuza mu Sheraton oyinzo kuzani Sheraton chifo kirungi nnyo chipapula cha box chiboxi chiyo nechiwa yuzamu neba kuwaka aga nyobeleko wano abata suze msherato neba kusuza wali kutoile eti kuchinya wali banoe bafurumira au usula elio siroteni ya yova yova yene ya feje tumanyi yo mchibuga hani nkunyo nyote wogani katugweleta sende yabu banku wate neba anteka wakuruwe bato neba wawa sensela msauza neba jamu sende mwali mwe zirimu katiezo zezampo nya mze nsana kusula wali msherato ni kubani zenachi na kantu kati Sheraton kafoka runji ko kusinga mu nsonda zoneze nga kona kadukuru hi eso kakati wali waka kodi yako okutuguyaguya ne bakujja mu kashero kanu ne bakuteka mu kashero kali ningo chali mu apa prisoni kati abana ba bantu mu madini gafoga nage tuli abamugali bulunji runji ko amala magagagaga amala gaba yivunyo amala gaine bizimbe bulunji runji ko nego na makomera komera lieri ya shetani ilio butamanya musajja nze ya enjiri kwendo kwa kerada kuka ea mandro ya kwa tada kuswitch marenwe mwechi gamundi nze ya gama antie kome ya shetani ili singobu nene butamanya difurume ya li musajja wakabi nange chemvande kainagundi difurume ila siri dangam na ya shetani ya bada mkulule mirundi ya juwe la kanyingi zi nga eyo si ya idili eyo chokanda siki ya andage chusiki ya lina kati obuloko zimbumanyi toyinza kumpa kirala kati yo twagala kuogera ku nsonga obulokozi tukigiye kyo kyukanga obulokozi kuba lulimu kuogera nga tusayiriza waliwo abatabitegeera bulungi ate batuufu kubanga ne Yesu alina byayogera nga abantu batabitegeera ki bulungi nabiddamu naga kati nawo tukoze eki tutegedde kanange nzikiriza kananjolale tuddamu ekigambo kino nga tuwongera okusima omusingiko babwe tutategeera bulokozi Katonda bw'alina mu magezi ge mu kutegeera kwe tujja genda maaso twekolera obulokozi ki obwaffe obutajja kuyamba kubanga bw'atakoze tebusobola kugira ki kuyamba waliwo olunyiriri kanalo tulusome ngenda kunyiriri nyingiko neso fatwa akajeo zeno meka bili common salvation obulokozi bwaffe okubukuuma tuteeka okubuyigirizibwa nga bwe bwatuweebwa tuwakanire nnyo enzikiriza eyatuweebwa mulundi ki omu kubanga Katonda teyatawaana kuleeta mirundi mingi edda yalanga nga ajja okuleeta enzikiriza ndi Musa nabbi mbaganda bammwe alinga ggwe Musa nditeeka ekigambo kyange mu kamwa ke era olulituluka alikibabuuli ekyo kyekigambo ekyaki ekyobulokozi kyeyajja nakyo kyanjigiriza bitusanye okumanya n'okukkiririzaamu ebyo bituyambe okuyingira mu bulokozi bwani bwa Katonda obuli komuni eri abantu ki bonna kuba bonna baayonoona ne batatuuka mu kitiibwa kyani kya Katonda era tewakyaliwo njawulo wakati wa muyonaani na muki na muyudaaya bonna kyatusala kati ffenna twetaaga obulokozi era obujja buli komuni n'ebuliko enzikiriza eva ku ludda lumu okuyita mu muntu omu waleme kuba awatabula tabula kifaananyi kusiiga kirala ekitali oli gwe baabituma kye yakola ki kye yasiiga abazungu bwe bajja kuno baatuwa eddiini ye teyazituma baatuwa amannya gaatatu mu bulokozi ne bayingizaako obuntu ne bakuwa erinnya n'olowooza nti ovudde mu kaduukulu k'abaganda kati otuse odde mu kasenga ak'abazungu olwovudde mu kkomera okyali mu kkomera lye liki lyerimu kwa twafunanga amanya gatwaula ne kuno oyindo gandi gundi wanzikiriza gundi wadini gundi okusinzira kuli nyali baba kuwa ayiza nokuita dini okusinzira wakati waluge na sanga juzi ayi asala kubo nenga ina jayagala okubuza nalabo waboda boda atadeke ntala butaka muslim yamuita muslim tamuita nalinya tamaine muslim kati amuita byanzikiriza ye hina nebada vala gira nganti kenda bono ita gundi ja kutanga nyumba yo msilamu bove wo msilamu kati yo msilamu tacha alimu ganda tacha alimu na yuganda ili nyali ya sema kula bali ya rabira kakati wa mwita msilamu kati nafa watu ita walokole mulokole ili nyali njini bali yekwe rabira ni waku ita chino che wafuka kakati na waga ni mulokole no tambula anga atoli wabitege kakati abantu waga ya gati obuloko zile tubu tegera kubanga na uwe baku watebuli komoni
oba walokoka nnyonnyongo oli muloko lesti ero chaine erinnya lyo gebakuzala gebakutuma nga bakoze eki bakuzadde eki unisa kwaga ne katonda ero lyakola eki lyamanyi era lyakuyita mu bitabo bya katonda mulinnya liri mulimu era muba mukigula nga alokosete erinnya lyebawandika lyeryo lyomanyi naawe era bwe bayita erinnya bayita liryo Sawulo eyali ayiganya mukama waffe bw'amusinkana amuyitaani Yeremiya naye gamba Musa tovaawo yamuyita atya Musa kituma kye yamuyita linnya naye Sawulo bamuyitira ddanga nti Sawulo Sawulo onjiganyiza ki siri erirye lwaki teyamuyita ddala lwaki teyamuyita Pawulo ng'akimanyi nti ajja kuyitibwa Pawulo gye bujja yamuyita Sawulo kuba libakola ki Dibali ba mani. Hii, dili liafu kabufuusi luvanyuma. Kaitu deyo kumusonga, eyo bulokozi. Luka, esula kumina muenda. Tusomeu. Tuno onye kusimbe inyidiri. Zino, ezo gela kubulokozi, obuli komoni ili abantu ki. Bona, kwa waluo bulokozi, wajanga bwa Daudi. Waluo bulokozi, wajanga bwa abana ba Israeli, kubaje Misiri. Obosiwe tuogelako. Niyo bulokozi buno wajia, momu kama wafani. Yesu bwe bw'abantu bonna bwe tuwogerako niyo kimanyi era gwe wakyogerako n'obulokozi bwa Nuwa bwanjawulo ku buno Luka esula 19 kasitole ka Zakayaako naye njagala kujjako ennyiriri ezo bbiri mukama faina kyayogerako awo ntandike soma olusooka tukolokola obudde olw'omwenda n'olwekkumi kuba zino endala twazoogerako luli wagamba bwe wati Yesu n'amugamba nti leero okulokolebwa kuzze mu nnyumba muno kubanga naye mwana wa Ibulayimu kubanga omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyo ekyabula akati tujja kwetegeeza obugambo obwo ne tulaba katonda mukama waffe ayogedde ku bulokozi mu luzungu yagani today salvation has come into this house ekyayingiramu bulokozi ono kyayise okulokolebwa amakulu waliwo ekikomezeddwawo ekitakoze eki ekitabaddewo waliwo omuntu ono kyatalina ekikomyewo era ono ayedi kubanga omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyakola ki ekyabula naye asuse ga nti obulokozi buyingidde muki mu nnyumba eno ekyayingira mu nnyumba ya Zakayo bwali bulokozi Yesu abogera ku kindi bulokozi yalaba n'enkyukakyuka obulokozi zibuleeta Zakayo yali mugagga naye nga mumpi n'ayagala nnyo okulaba Yesu bwali bw'atayinza kumulaba olw'ekibiina ky'abantu n'ali nnyo omuti Yesu bw'atuuka wansi w'omuti okulaga ti Zakayo kamangu kubanga leero ndi mugenyi muki mu nnyumba yo Zakayo nakka n'essanyu lingi nnyo n'akyaza Yesu bye baayogera awo Bayibuli tebitunnyonnyola naye Zakayo n'ayimuka bali abaana baga nti omusajja ono atuula n'abalina ebibi ne Zakayo ayingidde mu nnyumba ya Zakayo gwe tumanyidde ddala wano ng'atukaabya kajiri Zakayo bwe yayimuka okwogera ne mukama wange leero njawuzaamu ku bugagga bwange njawuddemu emirundi emeka ebiri ekitundu nkiwadde abaavu ate zisigaddewo bwe yalowooza nga namukumpanya ajje bw'ajja n'obujulizi musasudde emirundi emeka ena Yesu n'atuna gani ya something is restored in this house wano waliwo obulokozi waliwobulokozi eki buyingidde mu nnyumba eno kubanga naye mwana wa Ibulayimu lwaki akajjayo katonda yajjanga asuubiza obulokozi obujja okujja eri abantu bonna nga buyita mu nnyumba yaani mu zadde lya Ibulayimu nti okuyita mu zadde lyo ebika byonna eby'omusimu bijja okuweebwaki omukisa n'omukisa ogwo gwa bulokozi owe buli komoni nganyo bwa Nuwa bwalokola Nuwa obwa Isirayiri bwalokola ki Isirayiri naye buno obw'abantu bonna bulokozi bw'abantu bonna for the entire human race ng'aba Isirayiri bwe baafuuka abaddu emisiri ne bagibwako eddembe lyabwe ery'obuntu ne bataba na nsi yaabwe tuuza ate nga kitaabwe yalina baabazzaayo mu nsi eyaabwe ey'obutaka kubanga ensi y'abajjajjaabo y'ensi yeyaki ey'obutaka abamu batuzaayo kutuziika neyo gye bakuziika bakadde bo gye baakulira eyo gye bayita obutaka bwabwe kaakati ffe mukama tayagala tuzaayo nga tufudde atuyingiza mu byabajjajja biki ebyali ebyaffe eyo ye aidirwa ebyali ebyaffe bwe bulokozi bwatuleetera okutuzaayo mu ebyo ayogera mu Luka
esulemu zino jinsomele kubanga bisi gade bigena kubabi buzo esulemu olinyure nsanvu mwo mukaga nore nsanvu mwo musanvu ilayo gela kubigambo vyo buloko zimu nobuli komoni wagamba be wati wata andikira mwishi la hili nebubune nsiyo na nao mwana oliti wanabi woyo aliwa gulwenyo oyo Zakaria ya yogera kumutabaniwe Yokana wango oli kulembera mukama okulongo sama kuboge okumanyi saba ntube obulokozi okyo ebibibi abo ebiri bajibwako olwe kisa kya Katonda waffe ekirungi omazole nsamu omusamu esem obozi mazi okumanyi saba ntube obulokozi aino obulokozi bwalina mu birozo bye bwaleetera abantu balina okubutegeera kuba bwe batabutegeera bajja bugaana niyo baba bugaana babugaane bokka naye ng'ekituufu akoze eki akibaleetedde mu ssuula eyookubiri olunyi lwa 30 lwolugamba lutya njogera ku common salvation kuba leero twogera ku salvation bwe tutategeera ekyo ne bwe tunayogera ku mbuga musanvu ne tuzina n'amazina ne tukuba n'ebidongo tekijja kugasa kubanga bwe totegeera kye twafiirwa tosobola kunyumirwa kye bakuwadde kadde mutulye bwe totegeera kye wafiirwa tosobola kusiima kye bakuwadde ne bwe obanga kiri wakifiirwa ne kikuluma bwe bakikuddiza kikuuma okulaba nga tebaddayo kukola ki kukikujjako nekyo kyotamanya ndi wakifiirwa bwe bakikuwoloza ndi babigaba bulijjo ne kino kijjakkadde nnyo kadde watamanya kyosubwa kizibu kirwanirira kyobola bolinde yangamba nti isenga tobava mu busiraamu wandibadde mugagga nnyo naye nga tenze ndaba ndiko byensubwa wensikira bino ebyobusamize nembeera ne mu ddiini yange y'obusiraamu nina byenfuna kuno ku nsi naye ate nina byensubwa kati wotalengera biri kizibwa obirwanirira Musa aleka ebitiibwa by'emisiri olwakiri kyalaba nti akiri kyekituufu kyekyo Katonda kyeyagaliza abantu kino n'akireka kati abantu abatasiimye bulokozi bagoberedde motoka bagoberedde visa kubanga kyetubalaze obulokozi tebanaba kubutegeera Katonda kiki yatunoonyeza kiki yalokola kiki yali atuddiza twafiirwaki so soma Luka 2 olunyi lwa 30 Luka mabweru ti kubanga amaaso gange galabye obulokozi bwo bwe wateekateeka mu maaso g'abantu bonna okuba omusana ogw'okumulisa amawanga obulokozi buno bwakumulisa amawanga ki gonna kino kikwata ku bantu bonna era wensanga obuzibu n'abakkitiza ne Isirayiri ne balowooza nti bo bakika kyago obulokozi bw'abantu ki bonna era tubufunira ku besisi emu buli atasobola kukkiriza Yesu nga ye Kristo omwana wa Katonda omulamu omulokozi w'ensi yekka buno obulokozi tasobola kubufuna kubanga ye yekka tukomezaawo kye twafiirwa Yeremia atakizza Isaya atakizza bannabbi bonna bamanyi tebakizza ye yekka yalina obusobozi obw'okukomyawo omuntu kyeyakola ki kyeyafiirwa kati pulaani y'obulokozi ye pulojekiti esinga obunene maaso ga Katonda egenda mu maaso era ne zaguni ono mutaani wa Zakaliya Yokana bw'atandika okubuulira nti na buli kino abalina omubiri bonna balaba obulokozi bwani bwa Katonda si ddiini naye balaba obulokozi bwa Katonda kati obulokozi buno projekiti nkulu kati obulokozi bwa Katonda bulimu ebintu bino mulimu kye tuyita redemption okununula okununula kitegeeza ne kikuddira redeeming kyaliko ekikyo ne wabaawo w'ekyejo eyakiragajja leero ne bakibba oba n'akigaba oba n'akitunda ebyoya by'enswa kati obulokozi Katonda bw'alina mu bwongo bwe era bwatuleetera bulimu elementi ey'okununula kati oteekwa okuba ky'onunula okimanyi toyinza kununula ky'otomanyi toyinza kununula kitaali kikyo toyinza kununula ky'otoyagala toyinza kununula kitaali kyaki kya muwendo nina wenjagala ontangaazemu oba nze mbitegeera obubi kube tooki toliwekka ekigambo okulokoka n'ekigambo bulokozi birina enjawulo okulokoka kyekintu kyoyingiramu ddakiika emu obulokozi kigazi gwe mugatte gw'ebyo ebiri mu mulimu okulongoosebwa mulimu okunaazibwa mulimu okununulibwa
mulimo okusumululwa mulimo okumanya okuyigirizibwa n'omanya ebigambo byomu kubanga weoyingira munju ebuwo ebyomunda mbasi bimanyi neta okuyigirizibwa wano wabera kabala muno wabera egirasi wano wabera foroko wano wabera bafu nembimanya nere kitwala obudde kakati obulokozi byebintu byonna process kitwanga onogamba nti tulu box mubamu magalo mubamu bituli bingi mubamu bikine obana akantu kamuwe kati tulu box bato jidina ninga tugengo kusoma sigundi muyivu yasoma amakuru yamale emyaka musomero yayingiramu mungeri entufu naye abiranga mu kirasi buli lunaku nasoma lessoni zentufu nakola n'ebigezo naayita eyo kirasi nagenda mu kirasi ki endala prosesi y'okuyiga prosesi ne prosesi ey'okulokolebwa ey'okulokolebwa bagiyita bulokozi mulimu siteepu esooka redemption ekyo ekyali ekikyo okukyeddiza ng'osasudde omuwendo ogwetaagisa mubamu salvaging eyakitwala oba gye kyagwa kyagongobala ono eyakitwala teyakiyisa nga ggwe obadde okiyisa era ennaku kyeva ekuluma kubanga okiraba oli akitutte akikozesa singa bwe kiteekwa kujaki okukola kati osasula omuwendo okinunula ekikomewo okikozese nga bwateekateeka kijeki kikole kati bwe bakikuddiriza kiba kifuuse omwana ono yava ewa kitaawe n'agenda n'emmaali yagenda mugagga ng'anyirira yakomawo ng'ayambadde ki bwatyo nziina kaakati yekikuddira kino ky'onunula tekifaanana nga ekyakutwalibwako bwe kaba kagaali omusajja akavuga n'akwonoona bwebeera motoka agi neyongedde okutegeera omwana ono we yazaawa bwakomawo yadda teyalinga we yagenda kati taata waagamba bamwambaza empeta nengatu bamwambaza engatu nemunagiro gunyirira aliene kamere esebo oyo ali mu bulokozi kati nekubaako ekyokusatu restoring okukuzaawo yakomawo ng'agaa nti sebo saana kuyitibwa mwana naye agaa nti omwana wange yali akoze eki azaaye bamuzaawo mu kifo ky'obwana bamukuba lipeeya ne bamuzaawo mu kifo kyaki ky'obwana si ekyo kyokka kuliko ekya preserving ekintu kino ekyakuggibwako n'omala okisasulira omuwendo n'okyeddiza n'okikuba lipeeya n'okitereeza ate osala amagezi gonna okulaba nga tekiddamu okukola ki kwonooneka yuda kyavudde agamba nti bannange gye twava wala ne we twatuuka wanene nnyo muwakanire ennyo tewabangawo omuntu abakola ekimooli n'abazzaayo mu ki mubiri kubanga mubanga embwa esesemye neddamu n'ekolaki n'erya ebisesemye ng'embwa gy'embizi gye banaaziza neddamu n'ekolaki kiri temu obulokozi kinene kigagga bwe kityo kati ekifaananyi kyakanula kyalinaku obulokozi okiraba katono nnyo olwo kenyagadde okwoneko owekubatuuliriza enjawulo y'obulokozi kati ng'obwannuuwa twabwogera ke mabega baalokolebwa bulokolebwa kuwona ne bateekebwa wali naye tewaliwo byagenda mu maaso oba okununulibwa oba kugamba nti babatukuze oba nga process eno eri mu buno tewaliwo gaa nti bamwe omusaayi gwa yesu mufuuse banjawulo nnyo wabula baawona buwonyi mulembe ogwo bali bye baagwako ne buno obulokozi bulimu bingi ne gye kigwera kigagga nnyo kati we tukimanya oli kyafa akifiirira okiweerayo n'obulamu kubanga otegedde omuwendo gwaki gwakyo era okikuumira abaana bo kubanga kya muwendo munene nnyo kati mukama waffe ayogera bw'ati ekintu kino ekyabula kiba kimanyiddwa era oluzungu lwe lugendi he came to seek and to save that which was lost mu Luganda yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula naye enjogera yaffe eyababuulizi gana yajja okunoonya n'okulokola abo abaabula ago si mazima agambye yajja okunoonya
n'okulokola ekyo so si abo ekyo awenja uliyao chi nene he came to seek and to save that which was lost waga that abai na chaso unga kundi chino chechabula chechabula kachichibuzo chilese what was lost na waliye wede mubanga ansa tojiri natakula wakati mukawompo chechabula what was lost kubanga achogede ekigambo kino seek tugenda kuongera mu luzungu tulukozese tujia makulu kuba bavunula bayinza okubuza nene mu luzungu tuiso kitegeera to seek sigandi takiraba jekiri ne opportunity yokukola ki aga nonyo okukomya awo mukazi wange oba tomanyi jali oba ononyaki nenga tali mu kifo ononyo omwaganya okukola ki okumukomya awo okunonyo omwaganya ogukomya awo ekyo echabula chenafirwa okay ehe chenafirwa nonyo omwaganya ogukomyao echo chenafirwa he came to seek and to save that which was lost kati musajja mukuru ono no Zakaria neyo yali omuku babulu wake ebyabwe eranga senta alina nenga aliwe echabula ido kwane senta nenga aliwe echabula ngo kilabula bintu waliwo ekimubulako esente zina ne waliwo ekyabula edini ogina ne waliwo ekyabula nawo uulya waliwo samusingi kakati that samusingi kirwagala otegeere kubanga ekyo yensonga ya Kristo ekola kiyemuleeta katono nnyo sikuwa moto kasiko ne waliwo ekisinga kwe kakuwadde tuli babiri waliwo omusajja yajeri Yesu Bayibuli ekanja yali mugagga na mugamba nti kiki ekimulako okusikira obwakabaka bwagala mulaba nti bino ebyensi byonna birina naye waliwo ekitaliimu kiki ekibule namuga atunda byonna amakulu byonna kyononya tekiri muki mu bino ojje ongoberere si kugenda ng'alondola Yesu gy'alaga ongobere mukumugoberere ojja kuzuula byayogera byakuliriza nga y'ensonga bw'ona obitegeera ekyamuleeta kuzzaawo ebyo bye twafiirwa ebyatusobako ebyagenda tuyinza kuyita na Yesu n'otutegeera ekyo naye obanga oyise ne Yesu myaka ana nga tokitegeera kankubuulire enjiri gye wabuulirwe yabitege ebulamu ekintu y'ensonga lwaki Katonda ayimusizza eddoboozi n'okutubuulira obulokozi bwe twogerako bwawukanye nnyo n'obulokozi bwe yakolaki bwe yalagira era ekyova nti tubuuliddwa enjiri ya kulokoka kugenda mu ggulu era omuntu alokoka kugenda muki mu ggulu Yesu yandibadde agamba nti mpeeredde obuyinza bwonna mu ggulu nekuki ne ku nsi mujje tudduke ekibabu naye yagaa nti mugende muki mugende mu nsi n'ensi enzibu eno yagaa mu nsi mulina ennaku naye mugumeze enkozi eki mpangudde naye bw'amala ogiwangula taddusa babe abagaa nti mugende temugirumbe mulumbe bakole ki bateekwa okuba balina kye balina ekibadde kibulawo era bwe baagenda bano abaakitegeera bo bwe baagenda baakola omulimu kuula amalungi fe abadiridde bitulemye kubanga ekifaananyi eky'obulokozi tulina kirala tulina kirala kaakati ekibuuzo kiriwo kiki what was lost ne bwena basikuzzemu olwaleero Katonda abuuza ggwe otegeera okitegeera who lost it ani yakibuza oba kyabula kwani okay to whom was it lost ani yakitwala kubanga tugaye wono kino nloteko kumanya je kyakola ki je kyagenda ne yakitwala ne byakikoseza uli okwo kikomyo okizeewo ekiteko kujja ki okubeera ekibuzo kiki aliwo kiki ekyabula gani yajja okunonya n'okolokola ekyo ekyabula tugende mu Luganda nga bwe lwogedde n'oluzungu that which was lost kwali twali ku kigambo salvation ideal obulokozi bwanga tebulina kintu kiri kya simba kye bunoonya kye butukomezaawo then tuli mu kinyumu obulokozi bulina kye busimbako kino kye tununula kino kye tubulula kino kye tudaabiriza kino kye tukuuma obutaddayo kugenda mikono gyaki gya mubi ekibuuzo kikyaliwo kiki ekyo kyetwabula tulowooze ku kigambo kino lost ekigambo lost ekitegeeza nti kimbuze
kiina makuru manji nyo waluo msaji abade ye simbye we Zambi yeyo abade mkulembeze ne he lost the elections mluzungu waka he lost the elections akarulu kako zechi kamu ganyi bamu kubia akarulu he lost teyabuze tekabuze ne kamu jidu wako mlala yako lachi hechi gamu lost kitegeza necho Muhammad Ali yali championi webi konde munsiyo na mujienkaga niba musiba kubaya gano kweta wa mutalu wa Vietnam niba wa musumulula uwa championi sababu mudiza wanga ina kubwediza na kwa lagano musaji amita Joe Frazier he lost murundi yesemba yu bambu kuburuba niba lumenya niba mubala nga engule kozi eki okay. Emugenze he lost ya ita manjiji egenze ya mwenye jie ani aji tute gwa abadu abadu kaita kita kezandi chibuze murugando inzo kujewi chibuze ne chigenze ok ehe chigenze kandi, I lost my wife in 2009 nijiba muzika manyiyo na mufirwa ya genda I lost her tuafirwa umwana we lost isigambo lost kita geza ichibade chichoka tocha akola chi tocha achirina none ya kitu wala kumuamadari Joe Frazier atene leba achi mujako he lost it to George Foreman nakola chi nakito olaba muamadari chanonya ama nyine jechiri ne anonya okuchediza neba muteke ateke lulu luana anu muafrika muzaire wanu Rambo in the jungle musambu mwetano najja nakuba Foreman na achediza kati sitole ndalo yunze kite kawa wada muna chimujako na hii ya chediza kati katumunda na hii neki indiki ya kwasa mutabaniwe Adam na ala gajala na chimujibu wako Adam unachi wayo na kitunda mbiyo kusaga saga elea kitu wala asanga Yesu amwe nyumiriza kati nyotani kwa kutegele amu ganti obu inza mnobu no wensi wani buange kubanga wako lachi buampebo gani Yesu tu ya gama nti olimba kubanga ya bulina kakati Yesu amaliza ganti mpele dobu inza bo namu gune kuchi nekunsi kakati ania inobu inzo Yesu ne ani ya bulinako sitani ani bwali bwani bwadamu kati Adamu ya firu achi ya firu abu inzo kati ya chileta Yesu kweku tukunonyo opportunity tudiza chetu wako lachi chetu afiro ok kwa awo nkafuna ako kajia ochiri chetuwade tukoze sanga tubuli renjini naja okunonya nukulokula avo ababula aha kubanga ababula banji na batajia kuda banji ni echi no chetu asura chetu agala banja katonda ya chedi zeda ya kolachi ya achirina kakati na akitudiza na temu gende mchikoze se ya tuzizamu mchifecho ya nsongalu achi tatulokola kututu ala muguru kubange yosi ya projekti niyo kutulokola nga atununula na atuburula fawari ya babi ya bayaye na atukuba pesti na atuzao notunula sebina nga tafa ananga sebina guwaliomanyi na alioka atukuma na atuwanengiriezi tukuma miaka ana Yesu ankumye buchanganzi bururayo ankumye elanga ankole vya akolachi vya ayagala katinze ndi mununule ndi muburoko zobo elanga ankole ladalewe njini vya tesa mbenga ankola ntambulia mubu inza obu ampewa mubuzari lanu waba ngengo manawani wakatonda Adamu chialina chiawayo echa abantu chibafirwa katonda yatutona nateka mumbuga musanvu our structured world nga fetu teko kulire byenzikiriza abana bani ba katonda fetu teko kutetenkanya family nga abana ba katonda fetu teko kubana enfuga enzirukanya yensi nga abana ba katonda era fetu teko kubana enjigiriza education system enunjo kuyigiriza abaddawu ebyovunanzi wakati kambuze amsokenka kanyale mu katonda katonda agamba Adamu omuti guno gwo kumanyango bulungi nobubi togulyangako kubalo oligulyako tulire makola ki kufa ye na abantu be ani yali avunanyizibwa okusomesa ekya abantu yali Adamu oba katonda katonda yakiyigiriza Adamu Adamu ayino kiyigiriza abana be bwata bayigiriza ate bakimanya ani yali ateko kiyigiriza mukazi we Adamu oba katonda yali zena agamba Adamu
Kovula ba katonda wajia. Era buza Adamu. Katonda tabi ye ingiza mu biya tu kwa sabi unachofan ta ingide mu education system yafe. Waluo mchalo gubao gela kenyo somewe Alice Beire. Ya lete ngeli tujama dini mkundi mumasomero agaba zungu. Kwa system uzo nabuchanga stani azituwala. Tazikola angamu karunji. Emiari ile jojo na embuge ezo na stani azimili demu. Ya zitujako ya tujia kuntebe yobu fuzi mumbuge ezo. Ya tujia kwa domeni kwa katonda agamba. Tukolo muntu mchifuana ncha fera mungeriza fe. Tumukwase bino afugenga. Amakuru sife tugendo kola chi okufuga. Nevi na anabifuga atia obufuzi we ajja kubuta amuliza mumbugo omusanvu abantu bonna gye batula kubanga we are social being. Tuli bantu tetuli nsoro. Tukolagana era ebyobugagga byonna ebyokunsi byaffe wamu. Buli kantu konna akali kunsi kaffe ki wamu. So sikabamu ne kati abazungu balina bye bagamba ebyo byaffe. Bwe tuba tulina otufuta twaffe natwo baagala tubeere ki twabwe. Naye amafuta gaki? Gafu. Nafe tugafuna kulwabwe bonna. Bwe tuba tulina uranium baagala bamukwata abeere waabwe. Kwe gamba enfuga zonna ziganye. Ebyobulamu byaffe fenna. Kakati boy bafuna COVID, eddagala lya COVID, baasooka bo kulye kapika. Fe tufunenga abasembayo. N'ebyaffe fenna. Kuba byonna yabitonda ku lw'obulungi bwaffe fenna. For the common good of all. To the glory of God. Budu wetu bikoze sana omulugube. Nokwe fako feka. Tuba tukoe sankola yomubi. Ea wamba kinecho muendo. Na ataniko chivuruga na akitukubisa. Ngo mtu akujeke mundu. Atena akujiganya ne mundu ye nyini nyini. Na kubisa. Akusinga amanya akukubisa ne guwokola chi. Gozena guwo. Katistani chia tukola. Kati Yesu na ena jia. Na amusinza amanyi. Na amukubisa chi nyini chakola chi. Chalina. Na atu dizo uinza gatadayo kubajoga. Bwetu wakandi mba wadobu uinza kusitani. Ninobu uinza kusitani. Wano kunsi wano ninobu uinza kwani? Kusitani. Ainzo kubansi. Sina kwanti ainza. Abadewe miaka minjo kusinganze. Nzendi wajo juzi. Nenze ninobu uinza wano kunsi. Buampe buani chitange. Ani ya bulina kusitani ya bulina ku. Ededa inabi yanko zisaneka kati muganti no. Mbantegeza no. Aino kumvira. Chavaga ni mujie muruku kirenga katonda. Muzizenga sitani. Nea nadukanga. Kubanga. Amanyika chobuinza mwe mkulachi. Mubulina. Elenso ngaluachia higanye kanisa. Kubanga yedino buinza buno. Ye yakoma umu chifochiru umutu mwe yakulachi. Mwe yavana agwa. Ngami nti evi education. Tebiinza kutere era kubanga. Abatu demu ntebe yobu. Sifie yembuge yeyo kusomesa. Siba ana baka katonda. Ebyo obulamu tejja kuterera kubanga abatu demu mbuge yo sibana bachi bakatonda atena abana bakatonda tono ni situlooza ndi obyamagero ye plani ya katonda tatonda ngansi kutambulira ku byamagero kademu tatonda ngansi kutambulira ku byamagero yatonde ensi nagitegeka bulungi natuwe mbuga natuwa ne principles ye mbuge ezo kuzikola chi kuzitambulira buli mbuga erina kyesoso waza enzikiriza esoso waza mazima. Embuga ya family source was a security. Embuga ya governance source was a order. Just the order. Ogenda kumpa soda wo. Era nino kukakano untuzi we uono munsanza. Embuga ya education. Information. Kubanga goinabi ofu mbude. Tuno onyenge jetu vigiliza abakulachi. Kanundataja kujanga abitu somesa. Asomesa fefe netu somesa abakulachi. Abadidaunga. Tubabuli lebitufu. Ebyen songa. Tewali nsonga lwaki nsoma history wa America. Nga no wa Uganda sikola ki. Lwaki nsoma ku prairies of North America. Nga atenze wano ensi jendi mwe yanga ya savanna. Ettaka lyeri balima bwe batyo. Balina season ye mu mwaka nze eryange wano tuli me season meka biri. Kati yange simanyi bwe njikola ne manya ba America ebakole yawe. Bo bagenda gaggawala kubaye we bagisoma. Ne bagi mastering afete soma yawe. Wano bile mokola. Tuina season biri mu mwaka. Ne tuchopa. Baliba ina suzo ni eji? Neba tulise mmeri. Ebya health. Tubiogede. Ebya business. Muchachi. Tusinga kuogera kukusaba. Kuogera muni minabili ingebio. Nete tuogera kubusiness. Obu avu obuli mubarokoli. Obu tulimu. Mbu tamanya mbuga ya business. Ne tujia. Tugenda kuzogera kemu kuchi? Kwemu.
hawa ndipatekee kuangezo zumwe muri echavula katuna chakula chi chano entertainment Hollywood ya jitu wamba ononya kusanyu kako Hollywood biera gabio na biotwala wabu erere wabakazi wachijewe biokula chi biotwala so echo mukama chiyaja okuzula okunonya opportunity echediza noku chidiza chi abantu na abantu bachi wakanti nobu waka bako obo tagenda kumalaga buwa anybody ne abantu abo waka baka katibwe tulokoka chavava nti interest ye ensonga yobu loko zisiku tutu wala mchi mguru ne yoku tuziza kuntebe eyobu fuzi jetuwa vako mulu kujukujuruani gwasetani tuyeke tunyweze ensonga za katonda munsimu no paka Yesu lwana akolachi lwana akomao ata tutwale chapter endala chichi wangaza Paulo chichi wangaza Sebina ne Chigula chichi wangaza nawe katunda taina interest ya kutwala mugurunga bino tokolachi toimanyi kubanga enfuga yo ne kigendura kyo kutonda kyali kya kuteeka kunsi kuno we wali ebintu byoteeka okukola ngokola katunda byagala chichi wagame nti chafateeka ke banja lino kakano faba komyewo jali abategedde obulokozi buno ndisibwa akugenda muguru sibwa akufuna manya sibwa akugenda bweru sibwa akulinya bati nebwa akuddayo mu ntebe y'obufuzi katonda giyawa abantu mulebelebelye ne bagifiirwa olulukujukujulwani lwa setani kakati gwayise mu mbuga yenzikiriza atuule abuulira amazima akakukuna denga ki lumonde yes, tekijja kujjawo bulimba buli n'ekigenda kulwanyisa obulimba era kijja buvuunika ali mu famire alyokame nti okay amakaba gatwala bwe bati amanye ensonga ya famire lwaki katonda yateekawo famire oyo achampioni ng'ekyo kubanga nkubuulira ensibu kyange eyonooneka tejjangayo system etereeza mbuga ezo oba kuyita mu ddiini oba kuyita mu kiki oba mu kali kyaba mu gavumenti buli bamu kibasobedde ebyenfuna abantu bayomba buyombi na gavumenti ebyobulamu bayomba buyombi na gavumenti mbuulirayo eggwanga erina system ey'ebyobulamu katebule ojja kunga nti Switzerland ojjakunga genda otuuke olabe bye babonaabona kubanga bagulwala emizimu tamanyi kyagikolera egyo emizimu tebagikuba mpiso aha naffe katonda atuwadde ebiri medical n'ebiri spiritual okubikolako ffe tulina obuyinza abaana ba katonda bokka be balina obuyinza era obutonde bulaaja na bunoonya abaana ba katonda banaalabikako ddi kuba be balina obusobozi bw'okutuula ku ntebe eno ey'embuga zino katonda ze yatonda bazitetenkanye abantu babeere bulungi wabeewo okweyagalira mu bintu ndyakumaliriza kadozi sina kindiseeyo ensonga eno tugitya ey'okutwala obuvunaanyizibwa ebya njigiriza tusaba busabi katuna naga temusaba mutegere kye muteeka okukola ebya government tusaba busabi temusaba tajja kuinterferinga mu bintu bino ajja kuinterveninga bwe tubanga tukitegedde obuvunaanyizibwa bwaffe ajja kutubeera esebo kyova owaayo obudde bw'okunoonya n'okumanyira ddala bwe kiri ekituufu ekirungi ekisanyusa ekituukiridde katonda kyayagala okole mu mbuga eyo bw'okitegeera kikole ajja kubeera naawe enkyuka kyuka ejja kujja olwokuba tetutegedde kikyabula tuwammanta kiwammante tetusobola na kukikuuma kyova olaba ate bakituwadde ate era tuddayo okusaba katonda kati twetagana tumanya nti kiki ekyo kyabula era okikuuma otya kireme kutwalibwa nga we kyatwalibwa ku Adamu bwali buyinza obukuuma otya yimirira mu kifo kyo totagala tagala katusabe katonda ffe omulungi twakwebaza kugulumiza nakukuwa kitiibwa olw'ebigambo ebyo bye tuwulidde tusaba tubirowoozeko tubifumintirizeeko tubiggyemu amagoba tugenda kukola era tusaba otuwa omukisa eri emirimu gy'emikono gyaffe n'abalina bye bayitamu tubasabira mu nyali ya mukama waffe yesu amin Nisa mpisa yapa No mwami na wakati voka mkubinti kabanzi Nemsombabe wamu kutawurule misawana Mute mwa magazinti mwe mwaita mkusimagana Na kafodion kaba wate muigo kukumi